Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abe mikwano, apenyu ya wa sweetheart. Nje bale koka subirenti no muri bulungi nyo. Olwaleero nzize tutandise n'omwaka guno nga tutandika mu ngeri gye tuyinamu okwambala obutiiti bwaffe, kifo ki kye twambaliramu. Obutiiti obwo butukolera ki, butuyamba ki? Njagala mbabuulira olwaleero mwe abakyala. Obutiiti bugenda tuyamba ki olunaku olwaleero? Obutiiti bugenda butu kiki kye butwongerako? Omukyala butiiti bukwongerako ki mu kisenge? Omwami obutiiti bukuyamba ki? Olwaleero ku guno omwaka gwe tutandise, kye tugenda okumanya obutiiti yaabaffe babuwanga batya. Ngwe oleke kubeera eyo n'ogende mu katalo ogule obutiiti, n'awatasanye n'obwambalirawo, n'awasanye n'obwambalirawo, okuggyako ng'obuze decoration nti ogenda kubeera n'obutiiti bwo nti everywhere ogenda kubeera ng'obwambala. Naye ng'ekitali ekyo, obutiiti ngenda kubalagirira ddagala ki eriwanga obutiiti, babukozesa batya, mu kiseera ki, mu budde ki, kyengenda okubabuulira. Obudde bw'obutiiti ziba ssaawa ng'ogenda kwebaka n'omwami wo, n'olyoka oyambala obutiiti ne bubeera mu kiwato kyo. Nga sinaakulagirira ngeri gy'ogenda bwambalamu oba ngeri gy'ogenda bukozesa, ngenda kukubuulira tubuwanga tutya, ddagala ki eribuwanga. Topiki eyaggwa omwaka gwedde nabalagirira engeri gye tubuwangamu eddagala, naye abamu era asigala akubuuza. Naye nga kye mbasaba ekirala nti osookanga kumala kuwulirizanga audio yonna oba video, n'ogiraba neggwayo, n'olema gisalirako wakati. Kubanga abamu we bamanya nti no butiiti abakyala abasinga owulirizaako katono n'omala ate n'oggyayo ennamba y'essimu, ng'ate ky'obuuzizo okireseewa mu vidiyo oba okiraba. Kakati gwe omukyala ngenda kuba nkubuulira obutiiti buno butuyamba ki mu kisenge, tubwambadde tutya, twambala bumeka, n'akamu kakola, n'ate akamu tikakola nga busatu bona butaano, kubanga kali kaba kamu kabanga kawuzi. Funa obutiiti bwo gwe omukyala obuleete. Oyinza okugamba nti njagala layini nnya, layini ttaano, layini mukaaga, kyonna ky'oyagala, layini musanvu, kyonna gwe ky'owulira nti nno okola ki oyagala. Kati layini ezo ogenda zireeta, ogenda kutema eddagala lino wammanga. Njagala ofune peni n'olupapula, ofuna peni n'olupapula owulirize eddagala lino oliwandiike, obeere nga togenda gamba nti no kambugule ate mutwale eri babo mpangire ate simanyi eddagala lyakubuwanga. Nedda, ogenda kunfunira olusiiti. Fenna abakyala abasinga tumanyi olusiiti kye ki. Ogenda kunfunira olusiiti, onfunire Namirembe, onfunire Kayayaana, onfunire Nabugira. Okitegeera? Ebikolo ebyo n'ogenda bifuna. Onfunire Omweramannyo, nagwo ojja kuguteekamu. Obikwate byonna obireete. Olweza nalwo tolwerabira, obeezeewo emikisa gyo mu bufumbo bwo. Byonna ogenda biyenga, bw'omala obiyenga, waliwo n'ebirala bye neesigaliza nga nze. Si byonna sobola bibawa, wabula waliwo bye neesigaliza nga nze, nze. Wabula ebyo byonna by'osobola obikwata nga we mba mbikulagiridde, bikwate, omala obikwata, biyenge. Okola otuzinga tutono nnyo, tutono. Obiyenge, omala obiyenga, obiteekemu. Omala obiteekamu, obirwemuko eddakiika eziwera. Webirwamuko, tena obiggyemu. Oba omaze obuwanga, tolowooza nti n'obutiiti bagenda ate obutwale egindi babuwange, babutwale egindi babuwange. Nedda, osobola okwewangira gwe kennyini kasoba ng'ofunye eddagala ery'ebikolo ebikolo ebyo bye mba nkugambye, ng'oliyenga, omala obiyenga, obiteekemu, omala obiteekamu, nyikamu obutiiti bwo eddakiika nga ziizo, nga abiri, nga asatu, bugyemu, buwanike wali. Tuwambala budde ki? Obutiiti obwo tuwambala mu ssaawa y'okuba nga tugenda kubeera n'abaami baffe. Obutiiti obwo n'okajjayo n'okesiba mu ki? Mu kiwato. Okesiba mu kiwato n'oweebaka ne bukya ku makya, kajjeemu, kazza wali ku musumaali waggulu. Akatiiti tekasala ki? Tekasala, tekayita mu nnyumba ne kagenda. Tolowooza nti n'ogenda kambala ogende ku mwaduuka ogule omunnyo oba ogule sukaali. Nedda, tolowooza nti ogenda mu katale kabuuka amasaŋŋanzira. Nedda, akatiiti tekabuuka masaŋŋanzira.
mbabulira abakyala wabula obutiiti bwagala n'obusumulula n'obuwanika wali waggulu n'otuuka ekiro ng'ogenda okwebaka n'omwami wo n'obugyayo. Ebiseera ebisinga abaami tebamanyi kukozesa butiiti obwo, tamanyi bwe babukwata, kayinza n'okubuuza biki by'oyambadde. Naye ng'oluddeko abakatiiti akubuuza kiki ky'oyambadde ekyo, nze abamu agamba nze sibyagala, n'aleetera ddala n'olutale ewaka n'agamba nze nze sibyagala, oleeta byaki wano? Lwaki okola kino? Lwaki ebyo obikola? Byaki biki biki? Kale nga gwe obyagala ate nga ye tabyagala. So w'oba okola ekintu ng'ekyo, sooka oyogere n'omwami wo, yogera n'omwami wo, mugambe munnange nze akatiiti mpulira nkaagala. Mumale okukiteesaako. Abasajja abasinga tebaagala bintu bya kuteesa, tomubuulira. Naye omusajja waba ng'asobola okugamba muno, mukyala tuula wano twogere, nomutuula n'omugamba munnange kino gwe tokyagala, nze ng'ambadde nkyagala, nze sikyagala, ye kale oba tokyagala tukireke, kitegeera ng'okireka bwe tekiba kyampaka. Ng'okireka omwami wo aba agambye muno akatiiti nze nkaagala, kamuwe mumuwesibe. Wagamba nti nze sibwagala bujeemu, okusinga munaayombanga n'omuki n'omwami buli lunaku nga muyombesa ki, nga muyomba olw'obutiiti. N'agamba muno nze mwonyi mukyala, nze kino ne kino sikyagala, guno ogamba nkyagala. Abakyala tulina okuwuliriza abaami, ate nammwe abaami mulina otuwuliriza, kwegamba tekyakubira sayidi emu, nammwe abaami mulina otuwuliriza. N'ogamba omukyala wange ayagala kino, kati omukyala wange ayagala kino, oba okiraba? N'osobola okintuusaako mu budde, nange nekikutuusaako mu budde. Wempite wemba nga ndi wakane nga mwami wange ndeetiraayo akatambaala bwe kati, tombuuza ogenda kakozesa ki? Eyinza okuba nga y'enkumbi gye mba nkutumye naye nga gwe tokimanyi, ng'oluusi sifunye budde bugenda kuleeta nkumbi oba bugenda gigula oba buyita mu katale. Naye ne nkugamba ngigulye gukaleete buleete, nkugamba nguno ndeetayo obugoye bula, kubanga ffenna kiba kigenda tuyamba. Kubanga osiibe nabwo ojjaga muno, omwana teyayita wasengaawe, ono omwana teyakola kino, tebaamubuulirira, naye ng'ate oludde baakubuulira. Naye olw'emirimu egibeera ewa emingi ewaka, omwami we nkutuma nnyamba okireete, gwe nnyamba buyambi okole ki? Oleete. Sigamba nti ate mba nkumanyidde nedda. Ebintu bwe muba nga muli bafumbo, nga muli mu bufumbo, kitegeeza buli kimu kiba kyakukola ki? Kiba kyakuteesa. Tewali kintu kitaba kyakuteesa, tewali atateesa, ffenna tuteesa. Oba okiraba? Naye mmwe abaami omumanya nti nno omukyala ng'antuma ate yanzaala yandiisa ye yankuza. Oba okiraba? Naye ng'ekintu kyonna mu maka kiba kyakuteesa. Ky'ova olaba abakyala mbagambye, bwe muba mwagala kye bayita obutiiti, sooka otuule ne bbaawo oyogere naye, omugambe mukwano obutiiti nze mpulira nkola ki? Mbwagala. Akugambe nze sibwagala, nti oba tobwagala buleke, mukiveeko. Kubanga aba takyagala, kyekiringa obusajja okugamba nti no nakusanga oyamala empale nze sizaagala wange, empale zeenenye, lwaki oba ozambala? Omwami wo agambye nti kujjako ng'omwami wo kwemwagala, naye omwami wo oba owulira ng'omwagala, empale zikole ki? Zeenenye, mini zeenenye. Obokiraba? Fuuka omukyala omukulu omufumbo. Omukyala omufumbo yawuliriza bba, ate n'omwami omufumbo yawuliriza mukyala we. Ebintu byonna biba byakuteesa, weba nga tebiriimu kuteesa, nga temuliimu kuteesa, kitegeeza temugenda kukola ki? Temugenda kimaliriza. Mujja kubeerawo paka nga mukola ki? Nga mulerengana paka. Naye nga buli kimu kyonna kibeera mukuteesa. Omukyala ateesa n'omwami, omwami akole ki? Akiwulire agambe mu butuufu omukyala kyangambye kyekyo, mu butuufu omukyala kyangambye kijja kunkolera. Oba okiraba? Muleke kubeerawo nga mugamba muno ffe abasajja ffe tulina okusajjala, ate ffe tulina yesi nkimanye, naye ng'ate mulina okuwuliriza ku baami bakyala bammwe, n'abakyala ne bakola ki? Ne babawuliriza. Temulowooza nti no tewali agenda akuggyako ekitiibwa kyo kya bwami? No, ekitiibwa kyo eky'obwami akikulekereza, weerekereza ekitiibwa kyo. So abakyala bwe mbanga mugenda okukolanga ekintu ng'ekyo, kwambala butiiti, kukola kintu kyonna, yogera n'omwami wo.
yogera n'omwami wo. Ojja kulaba nga buli woyogera n'omwami, buli woyogera n'omwami, buli woyogera n'omwami, nga mufuuse omuntu omu. Muba mufuuse omuntu ogwo omu. Anyanza singa Facebook zambe bitereka, okusaba subscribing, gyempeera ekigalo, commenting, sharinga ku mikwano gyo. Ntunda eddagala amanyi g'ekisajja, ntunda eddagala gw'omukyala gw'omukalu nga gw'olinna bukalu. Nkubira ku namba yange 0751 84 86 88 oba 0781 15 228. Nkubiraako ngambe ebisenga nze ndi nnabukalu. Kye ndi nnabukalu. Nja kumanya ensonga yo era nja kukwata eddagala nkole ki? Ndikuwe otereere ofuuke namazzi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.